kati bwamalo kuwa mbadi okuwa ti adumira amajje jukira mbadi yabadde CDF Commander of Defense Forces kati Commander of Defense Forces mbadi baba de balina okulondirawo agenda okudda mbigire byambadi mu ofisi ya mbadi na ye ekintu ekyo amajje tegatudde kiteesaako Salimu sali ya chikozenga ye mumenyi bw'amateeka natuzaako didigi didigi kati ye CDF temugenda bila bamawulye mbusimanyi kulayija zina byogeddeko simanyi oli omulalani omutolombwa zina bitibikiriwe temugenda bila bako na ye ono ono sali ya koze kisawuvuga kiresi wali oli deko empafu noli yakoppa noli ensenene noli amuwogo noli na amaji nonyura ke chikopo chobu si mtu ndalu bengalabe amaje gali mukotokota basini ya amofisa zibali mukotokota salimo sali ajawo buyinza obuwa DDG foster general na mutuma ndi CDF nemu mawuli temugenda kila bako katika mbazanjira ko just once about the second singasa tu the chief of defense forces general MK ze kale so kuchankara na mumaje wonna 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 Jukira nti ono DDG bali baamufuula divisor ku byamajje ku kitaawo okuvala yagamba nti ajja kulumba Kenya ajikube ne basoka bamuteeka katebe kati badi DDG secretary kati ye CDF